Basabo ne bannyabo yenze Ssaalongo Kimbowa oba bwe mumanyi nga Jjajja Nzera owanzera Properties. Njagadde olwaleero mbalage ku bimu bye tukola nga tukumaze okubuuza ettaka. Tukusimbiramu ebitooke nga by'obiraba bifaanana bwe biti, ne tukulabirira ebitooke, tukusimbira emmwanyi, ne tukusobola okulabirira ettaka lyo. Oboolyawo ne tukuguza ne kundu ez'omulembe. Tetukoma kuguza buguza ttaka ne tukuleka. Kati wano woolengera wano, juzi bali mulaba nga mufolowinga nali nalimawo ennyaanya. Zibadde olengera ku TikTok, natunzeewo. Mugaga yaguze, yabaddeyo, yasenzidde ku simu bintu bye tukola, ku kamera zaffe, ku TikTok, n'agamba abantu awo wanguze. Era wenjogere abantu awo natunzeewo. Kubanga omuntu kataaba nga amaze okukuwaako wadde 10, naye tetukoma kutunda butunzi. Tusobola okukuwa endu z'ebitooke ennungi, endokwa z'emmwanyi ennungi, n'amataka amagimu nga gano goolengera. So mutufolowinga era mutwettanire tubaweereze. Tulina abakozi abalungi, tusobola ekikwatagana n'ettaka twalifudde banka. Ettaka odikolesa buli ky'owulira ky'okola ki? Oyagala. Ettaka osodiggyamu buli ky'owulira ky'oyagala, notekati tugenda teekawo kamonde. Tugenda kuba tuteekawo akamonde akalungi ettaka oligula ate n'osigala ng'olikozesa. So odigula $5,000,000 eka emu, kisinziira eyimiridde etya. Naye ate osobola odiggyamu ebirime ng'obirimye ate n'ofuna ssente okusinga gwe waguzeeko. So mutwettanire tubaweereze ku kikwatagana n'ettaka eggimu, ekikwatagana n'ettaka ery'okulimirako, ettaka ery'okuzimbwako, mutwettanire tubaweereze ku Jjajja Nzera Property. Kati omuntu aba akwetaaza abalina kusangawo. Omuntu aneetaaza ojja kujja Mityana. Ojja kujja Mityana, ofiisi zaffe tusangibwa Ssekanyonyi ne Nakiragala. Ojja kunkubira ku namba y'essimu 0779 960 560 oba 0757 49 49 39. Ojja kuba otufuna. Kati olinga yeetaaza ekibanja, ninamu $1,000,000, $2,000,000, naye era aba asobola okufuna. Otandika ne $1,000,000 naye tojja kufuna kibanja kya $1,000,000. Nja kuwa poloti ya $4,000,000. Naye nga ngiteeseteese bulungi, nti osobola okuba olina $1,000,000 naye nga poloti ya $1,000,000 naye oba oliawo ng'olinako $1,000,000. Ojja kujja mu ofiisi zaffe tukulage ekifo nga tosobola okuzimbawo, oba oliawo nkuteekeddeko ne ku bitooke ebifaanagana bwe biti, otandike ne $1,000,000 buli mwezi ompeeko paka weeweeza ssente. Bwe tukolagana kuba abavubuka okimanyi essente ze kanayokya naye $2,000,000, $1,400,000 otambula nazo mu nsawo. Omuvubuka ali eyandaba. Otambula nazo mu nsawo naye tosobola kukwata ssente ezo n'ozigula mu kifo zigenda kufaako. Kikwata mpola akkirizibwa oba kibanja mpola? Kibanja mpola tetulina buzibu, kasita azironga ojja kusasula omaleyo.